Kitalo nyo banange kitalo ddala guno omwaka nze sigutenda guno omwaka gwe gwalidde Kanso Wamelianthony bwatyo n'ava mbulamu bw'ensi buno obuwooma okuzaama fenna tunakijjukira nti Kanso Wamelianthony yafiira mu ggwanga lya America teyali agenze okujjanjabwa era ng'eno yamalayo ebbanga ery'omwaka omulamba ng'ajjanjabibwa ekirwadde ekya kookolo w'omubyenda kookolo ono yava ku butwa Museveni bwe yamukuba oba bwe yamuliisa oba bwe yamunuusa bonna we yabujja ne boonoona body system ye bwatyo abadde ali ku ddagala naye nga aggwawo buli olukedde kati obbanga bwe lyatuuse omukama yakkiriza Kanso Wamelianthony n'amujjulula n'amutwala eyo walungi gy'abeera era naffe n'atusabira tusooke tuyite eno okulaba nga tuteekayo omubaka waffe Kanso Wamelianthony ne tumuziika eri ennamisindwa ku bijja bya jjajjaabe abantu nkuyanja nkumu beetaba ku mukolo guno bangi baweesa Kanso Wamelianthony ekitiibwa kulembeza w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ye yali omugenyi omukulu ku mukolo guno era n'ayogera ebigambo bingi otukuutya n'otugumya ffenna bannastruggle wamu n'okusaasira ab'enganda n'emikwano ko n'okunyolwa olwa mukwano gwe nfiira bulago kidoowe Obade ow'okumutima okufa mbintu ebitaliimu era nti ono yali musajja w'amaanyi wa mulembe nnyo mu kibiina kyaffe ekya Nuupu era nga mpagirwaga mu by'amateeka ate nga teyikkiriranya kubanga yalina eddiini yalina okusaba munda mu ye nga mukkiriza owannamaddala era nga buli kyakola akikola ayita mu ddiini ye gye yakusoma n'akuguka ky'ova olaba yawolerezanga abaavu n'awolereza abagagga nga talina gwawolereza mbu talina ssente simanya sijja kuwolereza kuba talina ssente wabula ng'awolereza abo abeetaaga okuwolerezebwa munnange Kanso Wamelianthony Wumula Mirembe.